Muga, mbaka wa parliament, achikira abantu bana Kawa East, wetu ina. Yes, sir. Tukuwa nitiza ku Morning Express. Ndi musanyufu nyo, okuba nti mpiti doa wano, ate muna nempebu akaseera kamala, okujja okwogera ku nsonga jindi na mundu uzako, obwagazi, n'obu manyi, obutono tunu. Chiche chila ganti namu obwagazi, nga nakafuka meya, na yagala nyo kuwata ku nsonga za kasasiro. Era ne nkolanga clean ups. Naye nalaba nti KCCA yalina capacity kumalawo nkola eno ngeri gyeyali etambuzaamu ebintu. Nga twali twakola amateeka amalungi, Paalamenti eno nga yatukolera amateeka amalungi, agandibadde kasobola mwana wattu okukwata ku nsonga ya kasasiro buli kitundu ekimutukwatako. Tulina etteeka okugeza era Local Government Rating Act. Eryo nga ligamba nti sente zinaakunganyizibwanga mu party rates zinaateekebwanga mu fundi era yo tekwatibwengako zinaakozesebwanga mu kitundu ekyo mu zivudde okukola ebintu bino wammanga okuyoola kasasiro garbage management okukola ku nguudo n'emyala n'ekyo kyonna ne street lights n'ekyo kyonna ekitundu ekyo kinaasalangawo nga singa sente ezo zaali zikola ekiziina kasasiro mu bitundu yandibadde tali nsonga naye sente gavumenti ezikuŋŋaanya nezitwala mu consolidated fund okuziza ne kufuuka obuzibu naye ekiraga nti nafaayo nentuka n'okugula emmotoka ya kasasiro specialized nz'omu ku balina ebimotoka ebinyiga kasasiro nebigezaako okutwala nz'omu ku bagezaako okusensitizinga abantu ku nsonga ya kasasiro kasasiro ono gavumenti eggwanga gavumenti eno singa yali emanyi ebirungi n'ebibi ebiri mu kasasiro teyali mukutte nga bwebadde mukwata kasasiro is a resource kasasiro kya bugagga naye wolaba engeri kasasiro gyakwatibwa kaba kasasiro asobola okufuuka kya bugagga singa kolite ye oba ogirongoseza ng'otandisa okusortinga at source n'oyigiriza abantu ndi kasasiro ono tumukole ki tumusosole bw'omusosola mwana wattu n'okozesa the 3 R's n'oyigiriza abantu okureducinga kasasiro nti owange waliwo kasasiro gwotetaaga okugeza tewali lwaki oleeta ekikolokomba mu kibuga oba oreducinga tewaliwo lwaki okozesa akaveera ng'ogenda okugula ebintu kozesa ekikapu ky'onookozesa emirundi emingi buli wogenda okugula otwala kikapu n'otaleeta buveera wano nategeeza gye buvuddeko nti mu igwanga muno tuproducinga metric tons mu lukaaga za buveera mwani mu Kampala 15 za buveera na plastics naye tetusobodde kubeerawo na recycling plant ezisobola okurecycling ebintu bino nebiddayo nebikola nzija taata nebiddayo nebikola obuvunaanyizibwa bwabyo kweka kasasiro mu Uganda afuuse kizibu. Oh, yes, Ojja, but you need to listen to me as well. Yes, sir. Mwe abakulembeze mwina nteeka teeka ki? Oba obukulembeze mu Kampala bwina nteeka teeka ki ku kasasiro? Lwaki kasasiro afuuka ekizibu mu Kampala nga tulina obukulembeze? Number one, tuli balungi nnyo mu kukola plans. Wano nasaba omwaka nga gumu emabega ngende ebweru nsome ku kasasiro nga waliwo abampadde n'omukisa okusoma ku kasasiro tukomewo nga tulina obumanyi mu kudiringa ne kasasiro kubanga kizibu kyobala nti mbadde njagala kutandikira eyo ne nkugamba nti kasasiro endwadde 65 ku buli 10 ziva mu kasasiro ng'ate tulina health care enfu ennyo naye kutegeeza nsooka kukugira mu bizibu naye kutegeeza nti ettaka lyaffe n'amazzi gabadde polluted nga gava ku nkwata mbi ya kasasiro naye kutegeeza nti obstruction ey'emyala gyaffe oli n'ayiwa kasasiro n'azibikira emyala ne tufuna amataba amataba gano ne gakozinga jamu ne gatta enguudo ne gatta property ebiri waste okusinza ku World Bank gundi
millioni dollars chikumi. Wati nzijeyo. Jagala kuleta ani atakoze bupudanji wabu. Pengaba kule mbezi. Nye kutegeza nti ifekteri environment. Kasashiro gwaleta. Eri environment. Air pollution. Kasashiro yachasingo yomu kubisingo okupolutinga environment. Kakati, netuja netugeza government, nti twetaga sente. Okulaba nti, tubera one enkola eri sustainable. Nkugambye, nti nze ng'omubaka parliament, nze kati shadow minister, nze nakola presentation, mukachiko ka presidential affairs committee, netugeza nti ensonga ya kasasho tuno jikwatako. Ne, ndeta no proof. Ne ndeta, chichiche twandibadde tukola. Na ye committee, nendo kutuna mu committee report senkade. Nga musanvu, buli mwaka zibade zogera ku decommissioning. No kola sustainable, ekintu ekisobola okuba nti kiri sustainable, okudilinga n'ensonga ya kasasho. Nenga government tetuwa sente. Decommissioning, baji teka kondi kani buli mwaka katuwe bilioni tano. Yoku decommissioning, kuwanga, kasasironu, yali ya warning da mu disaster risk management tutunulire ensonga nganya era musanze wano muzogerako waina kubera o mitigation okukugira no ku reducing effect yandi badevwao o mitigating akakati gwe mu mitigation tosobola kusanga kan ku example singo bwangu oli kuchalo oli mulimu wa kasoli. No sanga, embuzi, ya mulinuwa nange, ya kasori. Montekila bulungi. Guba musango guwa kujireka. Gwe. Na ya kasori. Na ya kasori. Ngosobolo kumitigating, ngosobolo kugira. Awe. Jikwato ojisive, kumugwa, olioko gende kupoliso ware. Kakati wano, tuina, bietuwa nibande tukolo kumi, okuziza, echi njo kubawo kubeda u. Mu risk management. Tuina chibaita okwete kateka. Preparedness. Musanga mubyogerako. Mutegeramu. Wete sete sotia. Ntisinga chibati gudewu. Eye gwanga ya fe. Teina chelikolacho. Mbola manti. Mwogende ku tractor. Excavator. Ateze vya zisobo ya zisi. Zari wabili. Nganemu yekola. Are you prepared? Nti osobola ku okwanganga. Riskeyo. Osobola well, ku respondinga. Yedaku. Ndiwa mkisanti ndina we. Atobade mkulembeze mukampala kati kumala kasera. First nga mayor. Ne na soka nga kansa. No, njagala kunyo kuva kubwa mayor. The no kubanti katoli mbaka wa parliament. Yes sir. Plan ya Kampala ku kasasiro erichi. Plan ya we rivege. Plan ya Kampala. Ebaddewo ya kufuna chifo cha kuyuwa mu kasasiro. Dundu. No, before that. Nga dundu tena ba kujja mu kifaananyi. Okuva mu kyenda mukaaga kiteezi bweyateekebwawo. Ebisasiro byonna ebibadde bikunganyizibwa mu Kampala n'emirirwano bibadde biyibwawo. Kiteezi. Do you find this as something that is feasible? No, it isn't. It's not sustainable. It's not. Tewali mukulembeze bali mu kibuga batalambudde bibuga birala engeri gye bidiringamu ne kasasiro. Nze omukwabo eyalambula ettaki nga government y'ettaki ennonze ng'omuntu ayagala eggwanga lye. Bali basiraamu. Balonda nze ne mbagamba sigenda nzekka. Ngenda ne mukyala wange. N'ekyokubiri ngenda ne munnamawulire. Ne bampa trip ya nnaku mukaaga. Ogende taki. Nesanga engeri jibali badiringa ne garbage. Ngo labi la dalanti garbage. Afuka resource. Ngabamu jamu ama sanyalazi. Garbage. Yes. Kusante entono. Nenga mama jewe chizibu. Government neba angikolati. Ezize bintu ebimu. Mfuna mulu unji. Na gambi o diringa ne kasashiro. O ine bintu kwe government vyo gendo kuziiza. Okugeza. Nti endwade. Ogenda ziziza. Chisegeza malwali lotoja kuteka yu sente nyingi. Ziteka mkasasiro. Ngo kugira endwade.
Wame ndwade china nkaga mutana ziba kujama. Elicho bakula. Ukugira ndwade, dili ngane kasasiro. Alete ndwade. Is that a priority for government, in your view? It should be. But is it Gabi at the moment? It's not. That's the reason. Why do you say it's not a priority? It's not because chilete duwe minundi musambu. Kumunundi kuna wasembi yonze na chilese. Ontegera bulungi nyo. Mukachiko. Kachiko neka kiriza. Nekate kamu sente ezo kudikomishoninga chitezi. Priority ya government yabadi ya kuata sente kuzua roko. Bilioni bisatu. Omfila mulungi nyo. Priority ya government yabadi ya kola. Ya kuwa musajono webusoga. Agola. Abagola. Bilioni. Bilioni. Lusamu atano. Zata sumula koze samu waka kumu. Nezikuwa o. Ontekira mulungi nyo. Ziyandi kuteko na agati. Nedi ya katumweku kale bibiri. Ontekira mulungi. First dimana. Tuzizechi na ichizivu. Bazi kutelu mu. Bilioni usamu atano. Musupplementary. Nibazi muwa. Joba ntichino chosi chizivu. Government priorities. Wala bilanti chukola chizivu la. Ontekira mulungi nyo. Mu disaster risk management. Wani badika katu wetuogera. Maniti effects. Ziche yongera. Wani chitezi. Wendi effects. Otegezachi. Tuonge do kufuna disaster. Hii, ndo wate zeyonge di. Katu wetuoke lila, kasasino, alimu community, agenda kufamu disaster ndala. Yeah, because honorable, buli woita mukampala kati wachuma. Wachuma. Kasasino. Yes. Fetutunulide mwe. Mutunulide fe. Babali mwezo. Hii, waduwa uoko ma. Mkugambandi kwa government, ta sente, releasing a sente. Kwandi badeka tumakasera kanu tugenda okola ogende guru ngaba baka mugenda regional sitting tugenda kutule zandi bade waliwe chikolebwa what's wrong with that what's wrong with ogende guru ne kasasiro bikwatagana bitya ne anziza sente sente money waliwe budget mpya not budget teri iwo yes na he twandi bade tukola priorities wambuzi za priorities za government zilikuwa because is it a priority mwakola budget ya parliament already mujirina yes kembuza nti boga nti ensimbe ezali bade ezigenda okozesebwa mu regional sittings za parliament zali bade zigenda maybe okuyamba ka abechitezi ne walala the question is parliament yasabye budget mpya okutuza regional sittings. That's how I'm quite a Mkugamba right now, government has no money. And that's the statement. Hey, Nati, sent. Webata ina sent, you must make priorities right. Yandiba the priority cutting, go tell someone to no Kampala, no addressing issues, the guru, no syndical committees, the Zivunanis, Wakwanga, that's what it's changed to get up with. So we mtu ulawa na sentes na mgena za sasa hanyi. Tuandiba ditu tuzi sasa hanyizu. Wanga zwe ngo mubaka. Go gendo kuwa allowance. Neo kusula. Mituwala ana. Untegila buli lunaku. Nzo sizija genda. Kuwango rede obadde ombeza au. Ila wanonele. Tanda mafuta wagampa. Untegila buli rede wagampa. Kakati ezo tezandi genzi. Nechi singo mkulu chenja kalo kule ngeza. Nti currently, nemi sala tijina pa kusasuruwa. Wapulari ya senti. Currently, genda wane chitezi. Network ya mazi, food day, drainage, gundi, system yawe ya food day da. Network ya food day. Waluka tichivaita backflow. Mkume tonye leo genda kulaba effects. Kubanga by yesterday but one. Baba dole bimoto kabitano. Tractor tan. Is excavating. No creating kubuli amazi. Kubanga network ya feiri nzi. Wadeo backflow. Eachi. Eachet. Nestom water. Nga wadeo kalina namba. Katenye kide mazi. Fulea badewe deo. Mazi. China effects chi. Nti. Fabadi wagendo kukompensating a sentient one. Yes. Katugena mkompensation. So, Kampala ukuchuma buwati neka sasa lukubanti ya littered all over. Yes. Chizibu cha funding. Funding. One of them is funding. Tewali sente zimala. Tewali sente zimala. Number one, tosobola kwata nsonga ya kasasiro. Nojua wa private gundi. Nojua consortium of contractors. Apata genda kola mulimu. Tosobola zinze bulungi. Mtegira bulungi. That's the challenge. Secondly, you need a sustainable system.
No government, you're going to use the three R's. You're sorting, you're reducing, and you're recycling. Bino bidi mubi gambo. Practically, who should initiate this? Because echo kye kizibu kyensanze ndoza niba ne Uganda abamu. Nti biwobuyogira bino biwulikanga birungi nnyo. Era nze ndoza ne government oba n'abavunaanyizibwa ku bino bwe babiwulira nabo n'okunyumanya nga babimanyi. But why are they not acting? Who should initiate this? Osuubira nze Adam Kungu omuntu wa bulijjo okutandika bino sorting n'ebirala. Kakati. Why is it not being done? Nze nakawa, and I'm telling you this, God is my witness. Tuina na consultant wange. Kubanga, nkugambi na yagala nakawa ifuke modo. Division. Division. And modo constituency, nakawa yangu. Era ne mfuna consultant. Consultant yoyo. Avambarara. Noko segulia suze wange. Nga tulimukola garbage management plan ya Nakawa East constituency. Mpandise proposals. Walu one bananga baziba nyamba ku. Okulana tuigiriza abantu okusortinga kasasiro. Okufumufu ulo omutindo kusinga wali. Tosobola kwata kasasiro yenda na omugatta. N'omutwala butwazi n'omuyuwa. Ngocha sobola okumusortinga. N'ojjamu n'emirimu gy'abavubuka. Ndi osortinga plastics ebitundu kinaana ku buli kikumi ebya plastics. Bisobola okubeera recycled. Gana abiri tegasobola. Gateeka wabbali. Gaacumuleetinge. Ogafunire investor asobola okugakolamu oba amafuta. Ontegera bulungi nnyo. Agasobola okukola energy. Kakati twetaaga first of all study ku kasasiro waffe. Bwe tumala okukola study, ne studies we ziri. Ontegera bulungi. Kati ogambe ekizibu kino kivaawo kitya? Ja, twetaaga okukolamu amasannyalaze gwe nga gavumenti. Naye ono akolera amasannyalaze investor gw'oliise asobola okuggyamu ssente ze nti nedda. Sisobola kumwongeramu ssente nanguza amasannyalaze ago ku ssente ezimala ne njigyawo ekizibu kino. Yeye nkola. Naye n'okwata kasasiro n'ogenda n'omudampinga budampinga Africa problem. First of all, affecting a good environment. Methane ne carbon dioxide ne carbon monoxide bye bikyasinga okuaffectinga environment. Era air quality ya Uganda mbi nnyo olwa kakiteeza eyo. So plani ya garbage mu Kampala tekola. Currently. Because bobango ina executive director wa Kampala. Yes. Oina ba political leaders. Lukwago, Bali Muwezo, n'abalala. Oina naba ku environment mu KCCA. Oina ne departments ezivunaanyizibwa ku garbage mu KCCA. What are they doing? Number one, ndoza olw'okuba nti government tetadde ensonga eno nga priority. Musobola okubeera ne pulaani zammwe ne zigaana kubanga tebabawadde ssente. Not until government erabye nti kino kizibu. Nga bwe nkunnyonnyodde nti ekizibu kino kivaamu okwonoona kw'enguudo, kireeta endwadde, kireeta jam. Kireeta floods, ekizibu kino si affecting environment, ne kireeta effects nene nnyo ku global warming. Twetaaga okukiwa ssente. Nkugambye tubadde tusaba government okugeza KCCA. Nkugamba mu mwaka gwa 2011 baateekateeka kiteezeeyo kuba nti esobola okukozesa amafuta ne gundi garbage management bilioni 3 n'akatundu kamu. Okuva omwaka 2011 ssente zino tezirinyisibwanga naye amafuta gaalinnya. Kakati KCCA ginenye kitono nenya gavumenti yenu yenanyini bajeti. Yeah, but tuzza tugambye nedda plan weri. Yes. Ne tumpadde ssente. Yes, but buli mwaka badde bafunya 4 billion ogenda kiteezi. Is that enough? But what has it done? No, it has compiled and no college kisobodde okubeera kubanga abateekateeka kiteezi bali bagitekeddetekedde nga yakola emyaka 10 ndowoozanga n'ena. Naye kiteezi egenda myaka 2 n'okusoba 2 mu 9 kuva mu 9 mu 6 ekuva 9 mu 6 gy'emyaka emeka gigenze 2 mu 9 gigenze ubu calculating kakati wegiba nga gigenze gisusse emyaka 2 Goloza abadde bayimirirawo batanga tebalina alternative. Kigenda kula myaka 3. Okutambuza kasasiro
okumuchano kumutu wale chitezi bagambi tuwe sente netu zubwa wadi kuwanga priority za njawulo ebye tagubi ya njawulo byo tadeke sila bya njawulo byo sosuwaza webala chikambe byo sosuwaza bya njawulo agenda kola atia afuna musala kwate musala gwe we kugambi denti government ye nenyezebwa ino sibi akwekwasa ono oh. Hey, because bwemba mwina chemwagala for example ngamwa apavuganya and I think that's why people vote for you. Yes. Bwemba mwina chemina mu interest. Yes. Mujeo na ago mbuto. Ngachi no tuandikoze eti. Tuandikoze eti. But tubalabye ko muzize ntula za parliament mutadde okweka lakasobo kwegugunga ngechigendera cha kula to cause action. Why are you not forcing government yonenya to do what? Okubako ne chekola kumbera eyo yongere okubembi kukasasiro you ngabali kudoluvuganya government. We are doing that. What are you doing? Yesterday kululi chite gondwe bamenya mayumba. Nitugamba nti no. First wait. Abantu bano bategezeza gwenema. Do you know that this can be a problem? Ntu wajana omenye nyumba ngatula akinga amayumba milioni 2 mwe mitwala ana. Oze omenya abantu nga tubetesetese na kweteekateeka. Tuina abantu milioni 8 basula mu low-lying areas mu biko. Nabiwo tovudde kumulaga nti gwe wano oli mu lutobazi. Wabula ya manyali mu kiko. Nyo omenye nyu oyagala kumenya nyumba za abantu milioni 8 omanyi impact. Okoze feasibility study. Otegera bulungi nyo okumanya church sobole okuva omwo. Naye gwe ozo omenye bumenyi. Bwe twavaayo ne tugenda okumanya church geze maaso batu twala in charge ne roho. Otegera bulungi nyo ndozo chimanyi wachikwata wano matukwata kati leero nga twavuddeyo ne tugenda ekitezi nga twagala okukola study nga ne rope bagenda tutwala nchaji ntaji nkubulira naye tuvuddeyo tutegezeza kati ndi wano ndi mukusomesa mvudde mu buliri bwange sebo tatu mpise nzije ntegeza abantu nga tutira kitukola mbuza bibuzo Neda, oli ayinza okugamba nti tetulina kyetukola mpadde amagezi nti for example, abantu abawerako baafiridde ekitezi buli omu abadde akimanyi nti abantu beeyo batudde ku time bomb. Yes. Anytime something could happen. Yes. And it happened. Yes. Where were you, the leaders? Tuzze tuinforminga era nkugambye ndi mu parliament gye nina space okwogerera njogereddeyo. The chairperson of the committee is my witness. Ndeta report wano ne bansima nokunsima. Chairperson wa committee na agamba KCC executive director. Ne deputy mwami Luyimbazi. Mufune time. Musisinkane bali mwezo. I swear. Aina ebirowoozo ebirungi. Ndayire guru. Mufuna mulungi nyo. Naye tutute proposals zaffe. Eri budget committee. Teji tutenga priority. President Museveni nanyini budget tazi tutenga priority tazi tutenga wagambe kigambo ki tabisoso waza netu mugambe nti kitezi yawoninga da emyaka 10 emabega kitezi yawoninga eja kutta abantu tujidikome tujijewo aganye oyakala pali mwezo nkoliki obuvunanyizwa bwangu bwa nga mpaka parliament bwakola ki bwaku laga government direction wa oversight. Who is responsible for charity chitezi? Mwami Museveni nkubuza ekibuzo. Mwami Museveni abera nakabaya akagundi ka kasasiro kusa amanja yagenda abera ne dustbin buli watula nanyiza natekayo najayo nayeshimula natekamu amanja jagukira tamanyi mbuza amanja kukira tamanyi lwachi tamanyi nkupuza tamanyi tamanyi ludda lwacholo za amteka ludda olaba gwe bali mwezo omanyi nati gwe bali mwezo omanyi kasasiro oja agenda tamanyi jagenda president we gwango mulaba tamanyi jalaga kasasiro oja agenda tamanyi jalaga why do singa ba manja jalaga yandi chisoso waza namanya jalaga nti mwezo we've just said here nze nawe nti mubadde muisa budget every year siku isa budget teka mu bilioni nya 4 billion every year ogendo ku zimala but mubadde muziisa what is bilioni nya okay kugambe priority yange njagala bilioni nkaga bado basoba nkaga what is bilioni nya
Billion nyazi tezisoba na kutandika. Landfill. Is that your job? Nga it is my job. I've done it. Nkugambie. Gende olete. Appropriation. Yeah, it's yes. Our role. Yes. Government ya jitu jaku. Mwami Museveni. Wawunida. Ntinze. Kakati vinebio kubanti. Waliwa separation of powers. Ebe tebichakula. Nalita speaker. Mpita chief justice. Netutula wakati netutema atema. Era budget ababako bali bajikoze nga baagadde nga bataddemu n'ebintu ebimu n'engudo zaabwe ne amasomero mwami Museveni yajiri calling nga najizira tajja jisaininga paka nga baziza mu senteze zaali zaaki bilioni bisatu za kuwa local company government jagula mo omugabo naye nga tetuina kyetufunamu local company ya muntu buntu. Na ye, neba nge tute sentezu. Ne adhazi. Adhazi fe tulo zanti atiaka. Kwa tuza tukamba atiaka tomuwa senti. Atiaka sugar. Atiaka sugar. Nomuwa senti. Tuza tukamba peneti tomuwa senti. Neno muwa senti. Kati adhazomu, mwemuli peneti. Edwa nilio, yetu andibade tuwazi mbada. Liga anyokugwa. Nenga tuwamuwa senteza fi. Kati jagalo kuteka senti. Asosowa zemio. Wajito muteka kochi intucha kubantu wano kufa. Asonywe. Ebintu ebimu byakola mbisiima naye kino wamulemye kakati wetwogerera abantu bakyali mu kasasiro emirambo ontegera bulungi nnyo KCCA yabadde plan kozesa tractor 10 ku 20 okujja w'ekizibu ekyo okwanguya currently erinawo tractor 5 atenga ezimu zigenda ne ziwa serviced. Waba nabasanze mwogera ku disaster response. Disaster preparedness. Government yenu, yebubuddeko yakola kibaita risk management plan. Mu ministry ya prime minister. Mu office. Ya saba minister. Ontegera bulungi jo. Disaster risk management plan. Tekula. Preparedness, disaster, katibali mu disaster. Is it fair mwaba kulembeze mu Kampala bwe mwesamba okuba n'obuvunaanyizibwa ku kiri ekiteezi? Tata. Yes. Majority of us are opposition. Yes. We have done our part. You mean you can't do anything? Ngabali mu opposition. Tukole tutya. Soko mpe idea. Tugambye ogwaffe fe ngaba kulembeze parliament. Tukoze ogwaffe mu parliament. Kesi serese priority yayo. Ejirese. Nange nengena neno onyereza. Jwade minister. Mu ministry of police statement. Temina chakola. Not really. The priorities za mwami Museveni. Priorities za mwami Museveni. Biaso suwaza bidala. Nga sinalaba kazito. Kemutade ku government. Kukasasiro. Data. Yes. Wano kunsonga za ba wambibua. Mwate kawembeira mu parliament. Nemulinya kumeza, nemuga tatuja genda. Maybe you think eno nsonga antono, temuna bakutuka kuagala kujja yoliyani. Nsonga nene? Yes. Na yetu agala. So is it fair therefore, bwe mwesamba responsibility, yechaba dechitezi. Tetuwe sambie, tulaga government, tutuwa bagamba. Uwe mulimu kwa fetata. Ankuumuze. Amin. Oliko Sanyuka TV Adam Kongo, ndine ingini ya Ronald Bali Mwezo Nsubuga, be sustainable. Yes. What is that can be done nga chiri sustainable okusolving ekizibu kya kasasiro mu Kampala neyanziza nsobodde mbadde ko mbyobufuzi mu 1990 mu 2005 nafuka chairman we Rusuwan nenyambuka nenfuka ko kansala mu mirembe ya mwami Sebana kasasiro okitezwa yitu ko kasitezi abasida ne bagamba Chitezi ali unsustainable. Chitezi tufune system esobola okubeera nga egaya kasasiro tumusortinga at source. Okumusortinga kwe kumusosola umusosolera wachi waka omugenerateingira obuveera ne babujjamu byuma ne babijjamu emmere egira ne bajijjamu kakati emmere eyo tusobola jikola mu pellets mujiteka mu birunge birane mujikola mu mmere ya yebisolo ereyo ekolero jengenda wiki ngemu ne kitundu maso ekoreya okongera okuyiga engeri jo
fumbamu emmere yo n'otobuuka n'ogikolamu n'obukolamu egundi kwegamba awogezaako kakati okulaba nti okendeeza kasasiro gwogenda okutwala eithe ekiteesi naye nga kiteesi wandibaddeyo ekyuma baali bateeseteese okuteekayo ekyuma bakitanga carbonizer carbonizer eno ng'ekola ne bulooka okuva mu kasasiro bulooka oba pavers engumu ezina strength esinga neya konkriti naye olw'okuba nti waaliwo bannakyegwanyizi abafuna mu kiteezi abafuna mu kasasiro nga n'abamu ebimotoka byaffe jjukira nga tetulina bicompacta nga babikozesa okukola ki okusomba amataffaali gaabwe eyo gundi diiru ne bagiyita sida ng'esazeo okutuwa sente ezo kwegamba tulina bannakigwanyizi abaalya mu kasasiro abataagala kizibu kiggwewo naye ng'ekizibu kino kyangu nnyo mu kibuga kati gye ŋŋenda okugenda okutraininga ekoreya wiiki namba ŋŋenda kugenda okutraininga nze nagambye nakoze gundi garbage management plan yange ya division era nagula dda ne ku mmotoka nyamba abantu okubajja ku kasasiro ku bwereere okitegeera bulungi naddala abali vulnerable mu kifo ky'okumuyiwa mu myala bamutuwe tukozese abavubuka bamusortinge ebigenda okutundibwa bitundibwe obucupa buno kakati obucupa kiro kiro egulibwa nusu 5-6 eyobucupa otegera bulungi nyo obuveera ate bubuliko nga ku 12 kayagala gavumenti ekoleki because cases bwe yagula ettaka eddundu walaba abeeyo nga bateekawo embeera omuli nammwe ababaka nalaba honorable Mulima Mayuni mukwano gwange Abdalla Kiwanuka owa mukono eyomumambuka etwala ddundu nga temugeza nemuyiwa wano olaba abali eno ku Entebbe Road aga temugeza nemuleeta wano kasasiro kati mwagala kasasiro ayiibwe wa watuufu akati nkugambye ogenda ebweru ojja kusanga ekifo ekifaananako nga wano wetuli naye nga kasasiro ali wali wabweru bamutriti nze bamukolamu ebyo byona byetwogedde nga n'okuwunya tawunya gavumenti tebimanyi gavumenti tetunabi ebiraba naye tebimanyi ebiraba naye ebiyitako buyisi kakati kyetusaba ensimbi empitirivu eziteekebwa mu bakungu ba gavumenti okugenda ne bakola studies nammwe ababaka ba paalamenti n'abakulembeze mu KCCA okugenda okukola benchmarking ku bintu nga bino zifa ttogge zibadde zifa ttogge kubanga kyolina okukolako benchmarking kiteeke kikolere ripooti mukole ekigendo kyekivuddemu mukiteekese mu nkola naye kyetaaga sente kati twakola benchmarking e Rwanda ku ngeri gye bakolamu enguudo zaabwe kubanga nze nkulira enguudo ntegera bulungi ne tuzuula good practices mubikoze wano eggulo twabadde mu meeting twayize era twabadde mu meeting naganyaga nagali mu Kampala empompogo bazino ziringa ki priorities za gavumenti ziruwa nowe tunaleeta ebirowoozo ebirungi nga gavumenti egambye tetugenda bawa sente tekijja kubeerawo kati okugeza era nga nze nkulembeddemu twalobinga sente biliyoni 19 ez'okukola enguudo mu Kampala 19 naye nafunye ebbaluwa ng'ewandiikiddwa bagiwandiikidde executive director evawa PSST PSST emwami Ngobi Gobi Ramadan ng'egamba egamba mukyala Kisaka nti mujjukire manifesto ye NRM agenda ogitekesa mu nkola yaani ye dot services ku nguudo era mweyama okumuwa biliyoni 5.5 okulongoosa enguudo eziri mu manifesto ya NRM mu Kampala naye tubawadde sente zino mutandike okirowoozaako twaliwo contract already biliyoni 19 nga kitegeeza nti dot services yagenda zikozesa naye ng'ate tulinayo baloko contractors abaakola emirimu babanja n'okubanja naye baagala zuwa dot services yokka yebeekola nga tulina n'amabanja monopole eyo tegenda kukola tubuddeyo n'enkola ennungi tugamba nti nedda
Twaize Rwanda nti olugudo Rwanda bakolera ku bilioni kumpi 2 n'ekitundu kilomita 2 n'ekitundu. Atefe wano tuli mu 5 mukaga musanvu 10 kilomita emu. Kilomita emu bilioni 10. Bilioni 10. Sekona boli kumpeo. Kilomita emu mu Uganda tukosa bilioni 10. Bilioni 10. Bilioni 10 depending on the okusinzira ku scope. Bilioni 10. Yes, ne wankwade engudo zaabwe za design life yazo ya miaka 10 eyaffe ya 15 nebali far beyond ate zaabwe mwana wotu nezizikwereza ne 15 otegera bulungi nnyo ate bo nga tereini yaabwe yanjawulo bali mu nsozi kafune simu biri zoka aliko sanyuka yogera ko nafakade kawede simu biri zoka but nga bwenfune simu njagala kujukiza gwe atugoberera nti mikwano jo aba Pink House Spices jinga powder bakutusako entangawuzi kaomera erongo sedua atenga eri 100% organic ekoze sebwa mukufumba ka chai emere nebirala ntoko entangawuzi eno je kwate eri 100% organic ekolebwa Pink House Spices jinga powder eranga bakugamba nti esangibwa mu maduka ne supermarkets zonna okwetolola egwanga oyinza bakubira ku namba zino ne bakutusa ke ntangawuzi eno obulamu ne kutambulira dala bulungi nyo onyiga 0 7 7 8 2 2 2 3 2 0 7 7 8 2 2 2 3 2 oba 0 7 5 5 19 23 0 1 note 7 5 5 19 23 0 1 baberenga bakuwa akatanga uzikano oberenga onyumirwa emere ne kacha ya kalonje simu zezo ku screen you producers kuwe fune simu biri zoka konsonga ya kasasiro olimatibune Adam Kungu. Hello Adam Kungu. Seba amanya gone jo sinzide Mwela yekweza guanga, manja ye doze matofu Abdala ala suwacha guwa, hindi wanuweo gere. Yes, Abdala. Hona yebomulamu siza. Kusonga ya kasasiro, kusonga ya kasasiro umudachike mubili mkukogude, bandi sose ne bamenya abantu aba wali yao kwenye, bamenya abantu ne babazeri mkono, naso ugazi ye chufa wenye, ne maimo kwa heri ati kasasiro, atina ya, agenda atina ya teyo bantu. Banna ina chabantu government echali ngo budde buchali. All right. Bye okwe. Bye okwe. Abdalla ganti edundu brother echitezi babaka kasasiro yajula bwatu natuka nokutta abantu. Ate mutwala edundu mujja ku nemukola che kimune mutuma. Chances are high tujja kuba nebizibu byebimu. Kafuno mulala semba. Hello. Sebo obanya busemba yitumalirize. Okay. Okay. Adam Kungu wale kuweleza gwanga Uganda Uganda. Esebo. Kwebaza empereza iyo makula tusima. Kwebaza na okuleta ombaka wafu wanakawa. Nianza tatu. Onalebo. Onalebo Robert. Lona divali mwezo nsubugo. Iyo mbaka wange mu Kampala. Akole ditch sanja kino kyonna. Sebo ono tata jona mnyoanyi wonga bulijjo ni mwogezo ona minister princess passes na muganza. Minister of Nines wa kumayumba. Na ensonga ya chitezi, zenjilaba mu abantu waino kwenjizu wa mirundi yevi. Echiso kila dala ya Rodi Mayor ni kanso ye. Rodi Mayor ni kanso ye, ni wa direct abo naba ye bakira mchintu echo. Batila baku vintu ye ligase Ebanga Uganda, ye ligase chuga Kampala, tebaku watagana, bavira Montaro. Nebo chituka kubiyo mnyago nga waluwe sentezi, wanga betuara bawa na kuzokole ngudu. Aulu kwa gana ni mchala chisaka. Kasi urebo uli ya baka ya numanyo mnyago guwaganyi nga mnyagani esonga ya chitezeyo ya ndivade ya kuruwa kuda okay. Awala lave nenye ya parliament ya Uganda lalave yo mchala beti eferu na uima mwezu guwa mkaga na ya wayo doku reporting ya kuchintu che chitezi nivali mweza zenga achi ugela kenfunda nyingi okay. Ewa mkulembezo wa parliament ulokuwa mkulembezo wa mchala nika ya mongo nga ya vila mkujansi mbize chafwa kuba na Uganda so ababi liwa ino kunenyeze wa mbaga zari mwenja wabale gani. Nyo mkana wange Tata John tugenda koma wote tugenda kuongera ko simu Hassan anaya goberewa na ngambi nti kwendi I am following on msirikali wa polisi ngambi kwendi ngoberera well
akade kwa wedi honu wakati mkama wange wumba wumba tusibule nandu sabi number one government yongere mwendo kwa tractor kwa at least bawe yu tractor kumi mtegira bunu njinyo htezi ukulaba anti enje gendo yongere kwa kwanga ate buli nkuba wetonya buli nkuba wetonya katinga wetonye lero amazi kagenda kuambuka upstream gako njongere kukosa abantu abatali muchi mu area yeyo elinanyi gakoza abantu abali abananye chitezi chitezo mtweta gomu jawo to decommissioning tukolewo eco system oban forest ngana abantu bagende for tourism otegera bulungi nyo chitezi atu compensating abantu okay abantu bano babere compensated sente nungi kwanga sente weziri right. Government metuli mat sente weziri wo nabakwata sente ne bagabanga engabe mtegera mu sente weziri tukole chintu echo fe opposition tetugamba tukole system egendo kubera sustainable dundu ziri kilomita na mutano tosobola kuvuga bisasiro obijjo wano bitwale kilomita bisasiro bigenda na kilomita distance inakubera antono okubera anti system jogendo kola eri sustainable system ungesobola kukola ki okutwaliriza njaka lokola tamwe naba kuya masimu okay. Mwebali ni mwebali.